Ombaka wa munisipali ye Bugiri Asumani Basalirwa sabiti yawedde yayanjiza ebbaga erikwata ku muze gw'ebisiyaga era nga lino lyatwaliddwa mu kakiiko litandike okubaganyizibwako ebirowoozo saako kwongeramu ebyakunukidde. Must take a stand on this one. Ekibiina kya Jema olwala kivuddeyo ne kituuza olukungaana lwa bannamawulire ku nsonga eno. Omwogezi w'ekibiina kino Ssentongo kya Muddu ategeezezza nti oba gavumenti ya kuno ebadde erina ensimbi zejja mu gavumenti z'amawanga g'abazungu mu basiyazi ky'ekiseera ezeerekereze ereyise etteeka erikugira ebisiyaga erya homosexuality bill. Including sexual immorality, corruption in high public offices, arbitrary arrests of Ugandans, and other violations of human rights. We are committed to this struggle, but we must also respond directly to the threat to one of the core human values, and thus this fight against homosexuality. Mungeri yemu, saba wandisi w'ekibiina kino Muhammad Katerega, agambye ng'ebintu bingi ebizze biraga ng'omuze gw'ebisiyaga bwe gugenda gukula mu ggwanga nga kino kiyina kuteekebwako maanyi mangi kirwanyisibwe. Bingi. Ebizze bibeerawo nga biraga nti omuze guno gugenze nga gukula. N'olwekyo ne wabaawo obwetaavu obw'okubeera nga tubeera n'etteeka erigenda okubeera nga liziyiza obuli bw'ebisiyaga mu ggwanga. Tukimanyi bulungi nti etteeka lino mu mwaka gw'2014 lyaleetebwako Honorable beﬁtting era ne liyisibwa Paalamenti ya Uganda. Naye nga omuwendo ogw'essalya mu Paalamenti gwalimu era abakujukuju abawagizi b'ebisiyaga ne bagenda mu kkooti etteeka ne baliwanulayo. Twagala omulundi guno okulaba nga bammemba ba Paalamenti bonna baliwa mu kitole okulaba nti nno etteeka lino bwe libayisiddwa ate teligibwayo mu ngeri engeri eya 2014 bwe lyali nga likozeeki nga liyisiddwa. Kateregera asabye bannayuganda okuteeka abakulembeze baabwe ku nninga bababuulire waabwe bayimiridde ku muze guno. Okubira bannayuganda bonna omulanga okuvaayo okuwagira bammemba ba Paalamenti. Tukimanyi bulungi nti bangi ababaka baffe bafunye okutiisibwatiisibwa abamu nga balina okutya okw'obuntu nti banaagenda mawanga ga Bulaaya bajja kuziyizibwa okubeera nga bagendayo olw'okuba nti bawagidde etteeka lino. Naye njawo twategeeza nti Uganda etegeddwa okubeera ng'ekulembera byonna kubanga kino kikwata ku ebiseera bya Uganda ebyo maaso. Ayongeddeko nti senga omuze guno gulekebwa ne gweyongera mu ggwanga ensi yakusaanawo. Mukimanyi bulungi nti abantu bano abaagalana ab'ekikula ekimu bwe tubanga bwe tweseboka mu nsi ensi esobola okusaanawo mu bbanga lya myaka 10. Okusinziira ku bbago eryaleeteddwa Basalirwa, ebibonerezo bibiri mu musango guno biri wakati w'emyaka 2 saako emyaka 10. Wabula bano bagamba nti bino bitono nnyo tebimala. Karo Nakibuule yabadde ku Radio TV amasukkulumu.